ettaka abantu bamanyi ettaka kyeki ettaka ly'ettaka ebiririmu paka wansi mu geyeena n'ebiririko paka waggulu mu ggulu ettaka ly'ettaka eno surface gy'olaba ebiririmu okutuuka wansi mu geyeena kwegamba nti tokoma n'ebiririko paka waggulu mu ggulu nannyini kyapa ye nannyini byo yaba nannyini ttaka eryo ly'ettaka. That's why nze ngamba bulijjo ab'ebibanja sentamu ng'olina ekibanja ku ttaka lya Matiya byonna ebiri ku kibanja ekyo bya Matiya muteeka ne oba wazimbako ennyumba nga kalina ng'eyo bya Matiya era Matiya bw'agimenya mu compensation oli entitled kufuna million mmeka bino Sam Mayanja byasiriwaza abantu mbolinako 75% bya bulimba entitled ku million mmeka kasitoba nga toyinaako ekyo kati Senta Musewandagi enkola ey'okubiri asobola okuwa liizi ku ttaka lye kati ekyokusatu Senta Musewandagi ng'olina ekibanja kya ika 10 ku ttaka ze ika 10 musobola okutegeeragana naye ne muligabana wonna osinziira byonna by'okola nkwaniriza nnyo ku mmeeza kuno eno Buganda Land Board ate eno ssemateeka wa Uganda ate eno ezo ripooti zange mulimu endagaano y'olwenda mulimu amateeka agafuga eby'ettaka byonna mbirina wano kasita obanga ompise mu ttaka nze nakugamba kasita ondabanga nnyambadde akasweta kano kakaddiye nno naye Ssaabasajja Kabaka yakampa mu mwaka gwa 2008 n'olwekyo nfubye okukakuuma banyabo ne basseba batuuliza na gye musinziira nze Sentamu Mukasa Sewandagi mbalamusizza nsanyukirako abo n'abafunye ebirungi mu bulungi ne nakuwalirako abo abafunye ebizibu ebitali bimu. Njagala obbakulisayo mu ggandalo lya wiiki gye tubadde mu diversion esussa obuzibu ng'abantu tebaagala twogere ku nsonga nkulu essaawa 24 batuteeka ku nsonga za Ssejjirinya gundi yakoze kino ono yakoze kiri ono yakoze kiri naye olwaleero nzize wano kojjange ono ampise nzize kwogera ku nsonga za ttaka. Nze Dr. Sentamu Mukasa Sewandagi dokita w'ettaka buli bulwadde bwonna obuli ku ttaka bwe mulimu gwange buli bulwadde bwonna obukwata ku ttaka bwe nzijanjaba. Namba yange y'essimu eri 0702 43 88 52 ensonga kasaziba za ttaka ensonga kasaziba za ttaka ne Gaalubindi zivaayo waaw specifically andaba nampuliriza tugenda kwogera ku nsonga y'ettaka. This particular program eteereddwa mu ssente Everett Real Estate bagula n'okutunda ettaka basangibwa Ntebe Road Kasenyi stage bayita ababiri ku kizimbe okuli Abisa Banka ku mwaliriro ogwokubiri. Bakola emirimu mingi ku nsonga z'ettaka. Oyina nnyumba yo wagizimba naye oyagala kugitunda basobola okufuna agikugulira. Oyina ssente zo oyagala kugula ttaka basobola okuguza ettaka. Tebatunda kibanja batunda ttaka ate tebatunda ttaka wansi wa 5 ku 10 batandikira ku 5 ku 10 n'okudda waggulu. Bakolera pulaani ez'amayumba bakola kye bayita real estate development nti oyina estate oyagala kugiyooyoota bakola ekiyitibwa land grading services. Kyekirala kye bakola bakubira pulaani estate development bakola bakusurveyingira bakola land search due diligence search report eyo bagikuwa naye system gye balina basobozesa okukola mu bitundu by'eggwanga byonna ebyenjawulo. Namba z'essimu ze zino 770 37700 ne 0708 era 08 3904 ne 0776 29 6213 ne 0704 55 37 88 ne ku www.everettrealestate.com. Ku mikutu emigatta abantu X, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Everett Real Estate. Sewandagi.
Weewaawo kati nze nkugambe nze omulimu gwange situndda ttaka. Nze omulimu gwange nkola ku bizibu ebiri ku ttaka. Naye bw'obanga oyagala okugula ettaka ate kati nze nsobola okugyamu abo baliyo estates n'enkuyungako gw'ayagala okugula ng'oyise ewange kubanga byonna mbimanyi mu bukugu bwange okukola due diligence. Ate era ne babanga bano baliyo estate baagala kuguza ttaka bo ojja ewange ate ne tusooka tukola background check-ups. Tukakase ddala 0702 era yemu ku 772 43 nziteekako nga nekyo neetaaga okusoma gweyogera byoyagala. Sewanda gye kisooka njagala tusooke ku bintu ebiri simple manye tubibuusa amaaso naye ate nga obudde obusinga bitomezza bangi mu ttaka. Oli bw'agula ettaka lye ne bamugamba 5 ku 10 ne bamuwa ekyapa biki byayina ekisooka. Oli bw'abanga ayagala ofuna ekyapa katugambe ku ttaka ayina kibanja naye ayagala afune ekyapa process kizayitamu okufuna ekyapa then ekyapa ekyo kiina kubeera kityokakasa nti kino kyekyapa ekituufu eky'ettaka. Ekisooka bw'oba olina ekibanja ng'oyagala kufuna ekyapa osooka kubuuza ettaka lyendiko ani nannyini lyo. Kati ndi ku kibanja olina ekibanja kyo. Nina ekibanja kyange naye njagala neetongole nfune ettaka. Osooka kumanya ani nannyini ttaka kw'oli. Etteeka likakasa ggwe ow'ekibanja okunoonya nannyini ttaka so si nannyini ttaka okunoonya. Era etteeka ggwe ow'ekibanja gwe likakataako buli kimu kyonna okuwa obusuulu n'ebirala. Bw'omala okuzuula ekika ky'ettaka kw'oli oli ku freehold empapula ezo gwe wazisaasaanyiza zisembeze wano kumpi kubanze bwe mba nzijjako nzimanyi bwe ziteeke wano zonna nze nzijjako lumu na lumu mmanya zenkola kizengenda okujjako. Gwe bw'omala okumanya nti ettaka ly'oliko ttaka kika ki. Mu Buganda mulimu ettaka lye bayita public land. Eryo lyali ttaka lyaffe emayiro 9 gavumenti n'ericonfiscatinga. Mwami Museveni bwe yalikomyawo n'alissa ku districts n'aliwa district land boards. Akakiiko k'ebyettaka ka district bayita district land board ke kagaba ettaka eryo. Bw'oba oli ku public land olwo owandiika application mu district land board n'ogendayo ng'oyagala bakuwe ettaka ly'okola ki ly'oliko. Ne bawandiikira akakiiko ak'oku kyalo kw'oli bagiyita area land committee ng'obuvunaanyizibwa bwako obukulu kujja ku ttaka eryo kw'oli gwe woolina ekibanja balirambula ekisooka bakakase nti gwe oliriko toyagala kusaba ttaka ly'abantu balala. District Land Board ewandikira Area Land Committee. Area Land Committee esangibwa ku kyalo okwo. Mu kitundu mw'oli ejja ku kyalo. Bw'ejja ku kyalo neyetunulira ettaka eryo neekubako n'olukiiko olw'abalirwana b'ettaka eryo. Balirwana b'ettaka eryo ng'eyagala kukakasa ettaka ly'osaba mu district lyagala bakuwe k'ekyapa liryo gw'obeerawo gwe nannyini kibanja nti ye the moment ng'ekibanja si gwe okiriko bw'olifuna oba olifunye mu bukyamu. Kati bwe bamala okukakasa nti gwe nannyini kibanja ne bayisaamu okusaba kwo gwe n'oddayo ate ewa district staff surveyor n'ofunayo instructions to survey ne mudda ne mukola survey ne mwetolooza ekibanja kyo ky'oyagala okufunamu ki ekyapa. Bwe bamala okukola ekyo ne ba survey ogwo mulimu gwa survey ajja staff survey agukola na surveyinga n'akola boundaries na opening boundaries ekibanja kyo bwe kiyita nga balirwana abo bonna bakakasizza nti awo wookola ki wooyita. Ne baddayo ne bawaayo application yo mu kakiiko kali ne kagiprocessinga. Bwe kamala ogiprocessinga ne kakuwa prints ogende ewa commissioner land registration akuwandiise era akuwe n'ekiki akuwe n'ekyapa era eyo gy'okifunira eyo embeera esooka. Naye osobola okuba ng'ettaka ly'oliko lya Kabaka wa Buganda nga gwe kw'olina ekibanja. Obwakabaka bwa Buganda bukusaba awasoose tubadde ku public land olisaba muki olisaba ku district ezo mayiro 9 gye balisaba
kati oli ku ttaka lya Bwakabaka, Kabaka wa Buganda, ozudde kwolina ekibanja. Obwakabaka wa Buganda bukyajinga miliyoni 2 okuwandiisa si buli kiika, okuwandiisa ekibanja kyo n'okiwandiisa ewa Ssaabasajja Kabaka, n'osasula emitwalo bagiri 65 n'obugwa muzingiranga mu miliyoni okuleeta omusaveeya n'asaveeyinga ekibanja ky'okola ky'olina, olukabaka n'akuwa liizi ku ttaka lye. Wali kiri ekyapa ky'ofuna ku public land kiba kya freehold. Ennyingo ya ssemateeka 237 237 237 ennyingo ya ssemateeka 237 akatundu akokusatu tusooka n'akasooka egamba land in Uganda belongs to the citizens of Uganda and shall vest in them in accordance with the land tenure systems provided for in this constitution. Nti ettaka mu Uganda ly'Abannayuganda, citizens of Uganda, era banaliberangako n'obwannannyini nga bayita mu nkola ezirambikiddwa ssemateeka ono. Enkola zirambikiddwa mu katundu akokusatu ak'ennyingo 237 akagamba land in Uganda shall be owned in accordance with the following land tenure systems. Nti ettaka linaaberangako obwannannyini mu nkola zino 3 wammanga: customary, freehold, mailo and leasehold. Ekibanja si bwannannyini bwa ttaka, ekibanja si ttaka. Ekyo kitwagala okutereeza. Nono ki Sam Mayanja agenda abuzaabuza ebibanja nti ku ttaka olinako ebitundu 75 ku buli 100, oli alina kipapula kubanga gwolinako certificate of occupancy. Certificate of occupancy, manya security of occupancy is not ownership. Ownership obwannannyini ku ttaka bubeera mu nkola mmeka? Nga oba na kyapa, obwannannyini obwo bukakasibwa kyapa. Ekyapa ekyo kiba mirundi emeka? 4. Either kya freehold, kiba kya customary. Customary toba na kyapa muba community mutugamba nti ffe abaawo ab'ekika ky'enkima ebbira mu Busiro eritaka lyaffe customary. Ojja kulibeerako mailo land, ojja kulibeerako freehold, oba ojja libeerako ne leasehold. Zenkola mmeka? 4. Kati wali awasoose ku public land, Uganda Land Commission, Commissioner Land Registration ku District Land Board akuwa ettaka eryo ng'ayita mu Uganda Land Commission era yekuwa ekyapa. Bw'oba bifulumye eri byonna, Uganda Land Commission gye nkugambye nti yekuwa ekyapa kweri ttaka lye bayise public land. Ku ttaka lya Kabaka ekyapa nakyo kiva mu Uganda Land Commission. Wali Commissioner Land Registration ng'ayita mu District Land Board yegende mu Uganda Land Commission n'ekufunira ekyapa ekyo. Kati wano Buganda Land Board yekola ku lwa Ssaabasajja Kabaka, tatunda ttaka wabula ku ttaka lye akuwaako liizi ya myaka 45 oba ya myaka 99 ku ttaka lya Kabaka olifunako liizi. Emyaka gyo giggwako bakusobola okwongera liizi? Yes, era basobola ddala buno nnyo ogikwongera. Kati eri ojja kugenda mu Buganda Land Board ogambe nina ekibanja ku Mutala Maganjo, ekibanja kyange bwekiti n'okisasulira emiliyoni 2 n'osasulira eza surveyor, ne bajja ne basurveyinga ne bakola ne prints. Bwe bamala okuwa prints z'otwalira commissioner owa land registration akuwe ekyapa nga bano bamugambye nti Sentamu Sewandagi ku kyapa kyaffe ku ttaka lyaffe eriri ku kyapa kino atuukiriza bino na biri n'olwekyo tumukkiriza tumuwaddeko liizi eyenkana 5 ku 100, 2 ku 3, eka 10, eka 2, eka 4 nga bakuwadde prints n'ebbaluwa eyekusemba. N'olyoka ogenda mu Uganda Land Commission n'ekuwa ekyapa ng'olina liizi ku ttaka ly'Obwakabaka. Kati ku ttaka lya Sentamu Sewandagi erya Kabaka nalyo mailo land. Kati kulya Sentamu Sewandagi nga kwolina ekibanja, Sentamu Sewandagi asobola okukola ekimu ku 3. Asobola oddikuguza n'agamba nti ekibanja kyo nkikuguzizza mu ttaka, ne mutegeragana omuwendo n'ogusasula, n'akwata gye bayita mutation form, n'akwatirako ne transfer form, n'akuwerako n'obufaananyi 2, n'akuwa n'ekyapa kye mother title ng'alagira bali Commissioner Land Registration ku kyapa kyange ekya AK2 nsazeeko nguzizzaako matiya 5 ku 100 era zino ze measurements zaayo
olwo surveyor najja n'akola prints na buli kimu ne bakusala ku kyapa kya Sewandagi n'omuddiza mother title ye gwe n'ofuna ekikyo. Ekyo kye kisooka ng'akikuguzizza. Ekyokubiri, Sentamu Sewandagi asobola okuwaako liizi nga Kabaka gye yakuwadde ne mukola ekyapa mu sisitimu eri nga gw'ofunye liizi ku ttaka lye. Eyinza okuba nga ekyapa kyonna gwo kiriko kya yiika 10 ng'era akuwa liizi y'ekyapa kyonna yiika 10 emyaka gye mukkaanyizzaako. Ayinza okuwa ey'ebiri, ayinza okuwa ey'etaano, ayinza okuwa ey'ekkumi, ayinza okuwa ey'omukaaga. Ettaka, abantu bamanyi ettaka kye ki? Ettaka ly'ettaka ebiririmu paka wansi mu geyeena n'ebiririko paka waggulu mu ggulu. Ettaka ly'ettaka eno surface gy'olaba ebiririmu okutuuka wansi mu geyeena kwegamba nti tokoma n'ebiririko paka waggulu mu ggulu. Nannyini kyapa ye nannyini byo, yaba nannyini ttaka eryo ly'ettaka. That's why nze ngamba bulijjo ab'ebibanja Sentamu ng'olina ekibanja ku ttaka lya Matiya, byonna ebiri ku kibanja ekyo bya Matiya muteeka. Ne oba wazimbako ennyumba nga kalina ng'eyo bya Matiya. Era Matiya bw'agimenya mu compensation oli entitled kufuna million mmeka? Bino Sam Mayanja byasiriwaza abantu mb'olinako 75% bya bulimba. Entitled ku million mmeka? Kasitoba nga tolinaako ekyo. Kati Sentamu Sewandagi enkola ey'okubiri asobola okuwa liizi ku ttaka lye. Kati ekyokusatu, Sentamu Sewandagi ng'olina ekibanja kya yiika 10 ku ttaka ze yiika 10 musobola okutegeeragana naye ne muligabana. N'agamba nti ku yiika 10 ezo ngenda kuwaako yiika 4 nkuwe n'ekyapa. Kati gw'otula woka ne baleeta abasaveya ne basaveeyinga ne bakusalyako yiika ze 4 ne bagenda ne baleeta ekyapa kyo. Olukukwasa ekyapa kyo bw'oti n'osayininga ku kyaffe wano kopi gye tusigazza, kiba kitegeeza nti kino kye twakusalako okituwadde naawe ofunye ekiki. Era ffe tuba baddembe okozesa kyaffe nga bwe tukola ki, nga bwe twagala ne tugenda. Zenkola za mirundi emeka? 3. Kati ate abalina ettaka liri ku kasitomale, mu kasitomale ekika kye kituula ne kigamba nti Matiya tumuwaddeko awo era tumukkiriza afunewo ekyapa kyawo. Ne bawandiika ebbaluwa ne bawandiikirira commissioner land registration mu district. Nadda n'akola okunoonyereza n'alambula ne bakakasa ng'ekyalo kyakwa. Bino byonna babikola kubanga bamanyi eriyo n'abafere abajja okukola ebyo balimbe nti wano bampaddewo nga tebaakoze eki, najja buzina kyapa enkya n'asingulawo abaki abantu. So kati ezo z'engeri 3 zenkulabidde 4 zenkulaze omuntu z'asobola okuyitamu okufuna ekyapa. Ate endala gy'osobola okufuna obadde ogera kuwa kibanja naye kati waliwo atalina kibanja nga n'ettaka talikola ki, oyo ye alina option etya yakugula buguzi ttaka k'oyo alirina. Naye abasinga obungi oba onaagula ettaka tulina okukola kye bayita due diligence. Eyo n'oba oyagala nze ngikukolere nkujjako emitwalo 50 nkakasize ddala Matiya akuguza ettaka, ettaka lyakuguza lirye. Waliwo abatunda ettaka nga ku kyapa baliko nga ba administrator, era ne bajja bakukolera endagaano ne bagamba nti ffe gundi ne gundi ba administrator b'ettaka kuno tuguziza Matiya ettaka lino. Administrator tatunda ttaka, transferringa ownership. Obuvunaanyizibwa bwa administrator kugaba maali ya mufu ng'agiwa oyo gwateekeddwa okuwa, si kugitunda. Era abantu bangi baguze ebyapa ebyo ne babigula ku balina letters of administration. Era ekiseera kijja kutuuka babawaabire mu kkooti, emisango gibake mu vvi, ebyabwe byonna bakoledde ku ttaka eryo babikole ki, babitwale n'ebyokusaanyawo babisaanyeewo. Boli bw'ayagala vacant possession ne bakubaako kizimbe kino batakyetaaga, ayina kimenyawo kuba bw'alekawo ekizimbe kino abaalesewo traces zo ojja kujja enkya ogambe nti ekyo ekizimbe kyali kyange kati kakimenyewo, ogambe bugambe nti awo waliwo ekizimbe kyange naye nga tolina bw'okiraga bwe kyali kifaanana. Kiraba mu mbeera eyo. Kati ekyo oteeka okukola due diligence okakasize ddala akuguza ettaka lyakuguza lirye.
ogenda mu office ya district yettaka yonokolera due diligence sijja kulagirira kubanga gwate guba mulimu gwange nze njikukolera nonsasula emitwalo 5 kati bwe nakulagirira ate gwe ogenda obyekolera olwanimba nafuna wa sente sebe zimpeerera olabira nti ettaka lino kuliko envumbo n'ebirala n'ebirala yes ntibayita due diligence okola eri physical nti otuuka ku ttaka linnyini n'olirambula n'olaba abaliriko ne baneighbours baalyo n'omala okakasa nti ddala ono wandaga nti ayita wali na wali tandaze wooli bo omuntu ayinza okujja wano ng'akapuloti ke kali 5 ku 100 n'akulaga 105 ku 2 kuba nawo weerere kati ekyo nakyo ojja kukinoonyereza olabe baneighbours abaliko bw'omala awo ekyapa kino ojja genda okyetegereze nti ono nannyini kyapa tekiri mu banka tekiriko inkambalense teyakisinga ekirala Sentamu Sewandagi ajja kukwata national ID mu kyapa kya Matiya agende wali ku nkuluma akole national ID kana akali fake ng'amanya agaliko ga Matiya kati ajja kulaga ekyapa ne national ID nga byonna biraga nti yeye nannyini kiki kati olina okugenda okuverifyinga ne munira tugendayo tukakase ddala ono Matiya Sekanjakko eno national ID yiye kuba Matiya Sekanjakko ajja kuba ne national ID eri duplicate kandawo bana kuba ninawo national IDs 2 ninawo entuufu n'eri duplicate naye zombi nsobola zikulagako n'oziraba eyo girabye eyo eba original kati eyo original tebagiforginga naye ate tusobola okugenda mu byuma bikalimagezi ne tukola eno eyo eva mweri naye tusobola eno gikola ng'eriko amanya gonna genjagala awo nini namba zo zisigalayo naye amanya nengakola nga gegano agali wano kati bwe nkola amanya nentekako ne nini namba gyenjagadde awo nsobola okumakinga n'ekyapa kyenkoze wano kati oli bwakuleetera eno tulina okuddayo munira tukakase egamba Sentamu Mukasa Sewandagi nini namba eno eriko gwesoma yeye bwe tumala okumanya nti gwesoma yeye oyo ntuuka tutunuulira ekyapa kiri kubanga mu by'amateeka agafuga ettaka nannyini mannya agali ku kyapa yaba nannyini ttaka atali mu kyapa talina bwannannyini ku ttaka ateekwa kujja na either letters of administration ezikulaga nti ekyapa kino kya Matiya Sekanjakko kitange nakisikira era nkimanaginga ku lulwe kakati bw'omala okumanya nti akimanaginga ku lulwe olwo ate tunoonya ne ba beneficiaries aba letters of administration zino tukakase ddala Matiya Sekanjakko atunda ettaka lino ba beneficiaries bamukkiriza okulitunda era bwe tuba bakola ndagaano tugikola na ba beneficiaries ono na transferring bu transferings taka okulijja mu mannya gana agaba administrator alize mu mannya gakoze eki gaguze so ezo zengeri ze tuyinza okufuna mu ettaka kati okujja ko ine ekibuuzo ekira kyoyagala okumbuza kuba njagadde kutambulira ku bibuuzo byo wadde eri bulijjo nkuwakanya sitambulira ku bibyo naye lwali njagala ntambulire ku bibyo twongere maaso sebo so nga tuvudde awo njala tugende wa era by the way kwekyo ng'onoonya ttaka kyekiva kikwetaagisa okusanga abalitunda nga bano obadde oyogerako mu program Everett Real Estates abo ebiseera ebisinga obungi abamanyiddwa tebatunda ttaka birina bukwakkulizo bagenda okujja okutuuka okukuguza ettaka nga buli kimu kiwedde era nga bakyetegerezza kati weetaaga bwetaazi kugenda mu search kola search wa commissioner land registration wa Kiso oba Luwero oba Masaka ku district wonna wali office y'ebyettaka n'okolawo search bwe bakutwala ne bakulambuza ne bakulaga nti plot yo bakubedda walingayo abaali abaferera batundanga ebyapa ebyo ngajja kubanga gwe tosobola kwasateininga nti ekyapa kino wano we waakyo n'akulaga wali aweerere naye ng'ate wakulaza aweerere ekyapa siwe kikola ki siwe kituula kati kikwetaagisa ate okufunayo private surveyor najja mu bukugu bwe na openinga boundaries
akakase ddala ekyapa kino kyogenda okugula kuba bano babakwade fotokopi yakyo wano we kituula nga tekituulaawo kyapa weekiri era kyogera ku kibuga kyogera Lubaga naye nga si kyawano nga kya ploti eri kati gwe bakulaze wano aweererezi ekyapa kyawali n'osasula kati ono nanyini ogenda okujja okuteeka materials wano nga nanyini waatuuka nti oteeka otya materials wano nti sebo nagulawo ekyapa kyange kikino nti leeta surveyor bagenda okuleeta surveyor openinga boundaries ng'ekyapa wano tekibangawo. Sobola jongamba nti omuntu afunye ssente ze miliyoni ze 10 butereevu ayagala kugula ttaka yes talina kusooka kupapirira kudduka oteekwa kuba mwegendereza nnyo ng'okola ettaka era ng'omaze oddiraba okola kye bayita due diligence n'okola okunoonyereza ge mateeka bwe gagamba baya biaweya gwagula weebereremu bayinza okuguza kapa mu kutiya amateeka gakimanyi so kyegava gakugamba nti gwe kola ki gwe weebereremu misango mingi tugisomyeko awo nadagina ja national ID olinga yagula ekyapa ng'eyakimuguza mulala naye yamulaga national ID nga yiye naye ng'ate si yeye kyekitutwala mu nnira tukakaseera tusaba bulungi nnyo batulage n'akafaananyi akooyo ali ku national ID omuntu asobola okukola ddala national ID ngene yange bw'ogirabye naye ng'akafaananyi akaliwo kake nga birala byonna byonna byebyo naye ng'akafaananyi kataddewo keekaki keekake n'olutulako bw'oti n'otula ku national ID nga yeye naye ng'ekyamazima mu nnira si yakola ki oyo baba bakuseveze oba oguze kapa mu kutiya kubanga eyakuguza teyalina bwannannyini ku kyatunda oba oguze empewo kati omuntu asobola okugula obuguzi ekyapa nga tagenze ku ttaka physically tekiri advisable okugula buguzi kyapa nga togenze ku ttaka okukola kye bayita due diligence kugenda ku ttaka olabe ani ali ku ttaka era ali ku ttaka bw'otuukako omubuuze n'omubuuza nti gwe ssebo ku ttaka lino oliko ngaani bw'omala okumanya ku ttaka kuno aliko ngaani era ajja kukubuulira n'ebyafaayo by'ettaka eryo olwo olyoka ogula ekyogula ng'omanyi ojja kujja wano nga Sewanda gye alinawo ekyapa naye ng'ekyapa ekyo yakifuna kuva ku Ssekanjakko nga Ssekanjakko yatudde mu ttaka nga yenna nnyini ttaka Sewanda gye n'akikolako obukulupya n'akitransferinga n'akiza mu mannya ge kati gwe ne bakikuguliza wano ogenda otuukayo nga kuliko aliko alinako n'ennyumba ye Ssekanjakko nga gamba nti wano wange era n'ettaka lino lyange nti ekyapa nakiguze bagenda okitulabo ekiri nga kikolaga kyava mu mannya ga Ssekanjakko ne kidda mu ga Ssekajja mu ga Sewanda gye kati oba wagula mpewo no Sewanda gye aba mubbi kati kyova olaba nti abo mikwano gyaffe abo baba bamaze okwetegereza bye batunda kyekiva kikukakatako nti abo bwatuukamu bakola ki kati ate bw'oyita ewange nze ne nkutwala ewa Matiya Ssekanjakko ne tugenda eri awo buli kintu kitambula bulungi nnyo kati tunuulira abantu abagula biro 5 ku 10 amateeka gayo soka kyali badde advisable eri omuntu okugula biro 5 ku 10 nedda lwaki teriyo kyapa kya ttaka kiri wansi 5 ku 10.11 tebasobola kukolera kyapa kika wansi wa 11 wabula basobola okikuwa ekiri wansi wa 11 ng'esigalawo nga yereziddyo nga basazeeko ogambye otya tebasobola kukolera kyapa kika wansi wa 11 wabula basobola okukola ekyapa ekika wansi wa 11 nga yereziddyo esigalawo bwe baba basalako ekyapa ekyapa ebeera mother title kati n'ogisalako katugeze olina yiika emu n'ogisalako afu iika kiri kiba kibadde ne ploti yakyo katugeze ploti 251 ku block of 2 kati bwe kiba kiri kibadde ne ploti kati eno gye basazeeko empya kino kye basalako ekipya kifuna ploti namba bwe kifuna ploti namba empya eno nakiri ekikadde ekisigaddewo namba yakyo ekyuka ne kifuna ploti namba endala eddirira eno gye basazeeko kati ekiri ekisigaddewo gye bayita residue bw'osalako ekisigaddewo ku kiri kinene ekibaddewo ekikadde bw'okisalako ekisigaddewo yeba residue kati residue
ye sobola okuka wansi wa decimal 10 naki ekubanga osazeeko obusazi ne kisigalawo kantu kange nkaagala ne kasigalawo awo 2/3 ako kasobola osigalawo nga kasigadde ku kyapa eri okafiisizza naye tebasobola gamba nti nsalako 2/3 ku kyapa mu nkolera ekyapa nedda nabba 5 kati abo abagula 5/3 2/3 nze mbawa amagezi mwegatte mubeere banna bwe mwagula bwa 3 bamwe kwa 2 ku 5 ku 10 bwe mumala okwegatta mugule ekyapa kyonna nga mutransferring oba muli bana mugende wa Commissioner Land Registration mwewandiise ku kyapa ekyo nga ba joint owners. Kati awo kye tukola gye bayita shareholding. N'omanya nti we are joint owners ku kyapa kino tuliko bana buli muntu alinako 50%, 25%. Ate osobola okubanga oli muzadde ng'ettaka lyo toyagala abaana balitunde. Tusoke wano kubana abaana. Tunagenda ku muzadde. Eyo joint ownership era tewali muntu ayinza kutunda kyapa ekyo kyonna ekiramba kye mulina nga mpulira nkoyewo njagala genda. Ky'osobola okukola kuddira shares zo n'oziguza abasigaddewo ne baddayo ewa commissioner gwe ne bakuwanduukulula ku kyapa. Okitegedde oba si ekyo osobola okutunda kasheeyako ne baddayo ewa commissioner ne bagamba nti shares zo 25 ku buli 10 aziguzizza Sewandagi. Kati wana wabadde Matiya Sekanjako ne bawandiikawo Sewandagi n'osigala ku kyapa kuli. Naye tosobola kukwata kyapa ky'abanno kyonna n'okikola ki n'okitunda. Era wadde buli kyokola kyonna ku kyapa wano erina kuba consent yabo bonna abali registered ku kyapa. That is joint ownership nga mu shareholding. Naye abazadde tulina kitolo bakolera abazadde bagamba n'owandiika mu kiraamo tewabanga atunda ettaka. Ekyangu ennyo ekyokukola kiba kimu nti abaana bateeka mu gye bayita survivorship. Bonna abaana bo bamukaaga n'obawandiisa ku kyapa mu survivorship. Survivorship ekyo ekyapa tebasobola kitunda. Abaana bonna nga kwebali. Kubanga mu survivorship kitegeeza ki? Alisembayo okufa yabeera nannyini ttaka. Ne bwe mubeera omwami n'omukyala ne mufiira mu accident mwembi babiri lwakuba etteeka ligamba nti omukyala yasembayo okufa. Bwe muba mwagudde kabenje ge mateeka bwe muba mwagudde kabenje nga muli omwami n'omukyala mwembi ne mufa ne babatema mu mmotoka nga mukoze eki etteeka ligamba nti omukyala yasembayo okufa. Era abanoonya letters of administration ez'ekyapa ekyo baba baludda lwa mukyala. Kati bano abaana bootaddeko 7 be banannyini kyapa ekyo tebasobola kukitunda. Oli bwafa ne kusigalako 3 2 ne bafa ne kusigalako 4 ne paka lwasigalako atya omwoyo asigaddewo abooluganda lwe basiblings be baligabana ettaka eryo. Yenkola gy'ogamba naye baana bano Basekanjako ettaka lino naliwadde Kawuki gwe mpadde ettaka eryo naye bano abaana bajja muba bubi. Kati bawandiike bonna ku kyapa olabe nti Kasekanjako oba Kawuki yasembayo obuto gwe mukulowooza kugolowooza nti yalisembayo okukola ki. Omukisa bwe guli mukwata n'asembayo okufa yalitwala ettaka eryo. Bwe gutamukwata n'abanga ate yasoose okufa olwo ettaka lisigala lyabaluwa bali abakola ki abalala abakyaliwo mu survivorship awo. Naye kati bano bogambye 3/2 abo beegatte kubanga ekibanja kibi obwa 3/2 babugula naye wasigala waayina ekyapa asigazze ekyapa kiba kiri mu mannya ge ye nannyini ttaka eryo wadde okaguze kikakatako kumuwa busuulu. Ate nga mwabakaliko mwaligambye nti kati olwayo muyinza okuba nga mukkaanya nono ani real estate Everite n'akwata kati ajja akuta ekifo kya 5 ku 10 akikuziza Sewandagi. Sewandagi akisazemu bwa 25 alina bwaguzizza 25 ku 25 buna kano n'akaguza Matiya kano n'akaguza Musoke kali n'akaguza Mukiibi kali n'akaguza Yosefu. Ekyapa n'akisigaza. Asobola okugenda ekyapa ekyo n'akitunda kuba ye nannyini.
mbaba kibanja kati kifo kibakakatako okugamba nti ffenna nga bwe tuli awo ekyapa ekyo katukiwandiiseeko tube nga ffe tukikola ki ffe tukiriko bwe mumala okyewandiisaako olwo kiba kifuuse kyammwe mwenna. Kati nawe tugenda mu survivorship asembayo okufa ya nanyini kyapa iyo joint ownership gye mugenda mu shareholding buli omu okusinziira ku kyayinako. Kitegeeza oli ne bwafa ab'enganda ze basobola okutwalako era mu joint ownership naye nga tuli wansi gwe gamba nti musabe mugjeeko endagamuntu ye photocopy musabe ekiki musabe bloko ne plot number genda mu land registry okole search nti plot number eno ne bloko number bajja kuwa nti ettaka eryo liri mu manya ga Mathias Sekanjako nini namba ye yeno ng'obikwata ng'otunuulira wali ng'otunuulira ne bino byakoze eki awo jangu odiringe naye. Naye abasenze ku ttaka bagenda ne beekangabiriza ne beebuzaabuza ffe tetumanyi nanyi ttaka tumanyi mulala ettaka tumanyi lyagundi oyo yalifunawa ebyo tebikukwatako. Bwe menga shuwa nti ofune ebikwatako ono agambye nti yenanyi kasitooka kasa nti yeye diringa naye ab'ekibanja abo bakolera ensobi n'obasanga ng'oli yakwata ekibanja nina gwe nalabye wano nate egindi wano Mende Wakiso yagula ettaka bwagula ettaka yagula kibanja naye endagaano gy'alina eriko stampu yerosi nti nze nguze ekibanja kya Mathias Sekanjako kye yagula ku Mukibi Yosefu ekiri ku ttaka lya Sentamu Sewandagi miliyoni 5 era nze musasudde mu kaasi ne bateekako omukono. Omanye ekyo kikitegeeza Mathias Sekanjako akuguzizza ettaka eryo nga tekuli mukono gwa nannyini ttaka obuguzi bwakuguzizza bufu. Ekyo kitegeeza nti talina kyakuguzizza ate naye azizza omusango gwa Naggomola bwe gumusinga ajja kusibwa emyaka 4 oba okutanzibwa $1,996,000 oba byombi mu kkooti. Ekyokusatu ekibanja kino kyakuguzizza mu ndagaano naye kimuvuddeko automatically kizeeyo kifuuse kya nannyini ttaka. Naye kati oyo tabimanyi nti gyebiri era kye yakoze akubira bannannyini ttaka abalagana endagaano ye. Kati nnyo ow'ekibanja abanga ayagala kutunda kibanja omukisa ttaka alina kuba involved. Omukisa ogusooka etteeka likugamba nti guwe nannyini ttaka. Nannyini ttaka yakuwa olukusa olutunda ekibanja ekyo nga yetagenda kigula. Takoma kuwa lukusa lutunda yakuwa n'olukusa olukigawa bw'oyagala kigabira mwana. Takoma ku ekyo yakuwa olukusa oddukolerako buli kyokola ki buli kyoyagala era omakinga sure nti endagaano yonna gy'okoze ku kibanja kyo nannyini ttaka agirinako omukono. Kasita tekuba mukono gwa nannyini ttaka gwe n'ogamba mbu kuliko stampu y'erosi amateeka tegamanyi erosi. Etteeka erifuga ettaka Land Registration of Titles Act ne Land Act ya 2008 ebirala byonna tegabimanyi. Gamanyi ow'ekibanja bw'atunda ekibanja kye ateekwa okuba ng'akiwadde nannyini ttaka. Ate era ab'ekibanja bangi tebamanyi si buli wa kibanja nti mu mateeka wa kibanja. Ogambe si buli wa kibanja mu mateeka nti wa kibanja. Sentamu Sewandagi bwagula ettaka lye n'akwata Mathias Sekanjako Eruwero n'agamba nti Mathias Sekanjako genda onkuumira ettaka lyange eryo n'oliteekako n'obeerako okulikuuma toli wa kibanja oli mukuumi era mu tteeka bakuyita license occupant. Gwe tteeka teriwa na budde bwonna bwe bakugobera ku ttaka eryo naye bagamba ku ssaawa 2 nti ku ssaawa 7 va ku ttaka olina okuvaako. Kati abantu basinga obungi baguze ebibanja kuba Mathias Sekanjako abakuumi b'ettaka. Mathias Sekanjako n'akwata ettaka lye n'aliguza Sentamu Sewandagi nga Sentamu Sewandagi ali Amerika naye olw'okuba yeesiga Mathias Sekanjako ng'amuwadde endagaano na byapa byonna byonna n'amugamba nti Mathias Sekanjako gira ng'onkuumira ki. Kati Mathias Sekanjako n'alaba nga wayise emyaka 10
n'alowooza nti kati wano nfunise nannyini n'atandika okutunda ebibanja. Oyo si wa kibanja era n'abagula temugula ku ekyo. Ow'ekibanja babiki bibiri bokka. Y'oyo ali ku ttaka nga yasenga ku ttaka eryo oba bamukkiriza oba tebamukkiriza oba bakoze batya ng'ennaku z'omwezi 31 Desemba omwaka 1983 terunnayita. 1983 terunnayita. Bw'oba wasengako nga 1 January 1984 toli bona fide occupant. Naye bwe wasengako nga 31 Desemba 1983 awo gwe oli bona fide occupant. Teweetaaga na kuba na kiwandiiko kyonna ekiraga nti nannyini ttaka akumanyi. Oli bona fide occupant. Oyo yasooka. Kati ow'ekibanja ow'okubiri y'oyo eyagula kwono bona fide occupant nga gwagulako eyasengako mu nnaku z'omwezi ezo nga tezinakola ki. Naye ekyo nannyini ttaka aba ku ndagaano yo yateekako omuki omukono. Kati omulala yoyo yajja ku ttaka nga nannyini ttaka yakuleese bati yasekanjako nina ettaka lyange eruweero nejja nkuwaddeko ekibanja okuva wano okutuuka awo limakulizaawo n'abaana. Oli bona fide occupant oliko olw'etteeka lya busuulu n'envujjo eryali 1928. Kitegedde? Era bw'abanga nannyini ttaka ye yakuguza ekibanja ku ttaka lye era oba wa kibanja. Kati abasigadde bonna basanga ku ttaka nga bagamba nti nze ndi wa kibanja naye ng'oli agamba nti ekibanja kino jjajjange yabeerawo n'emyaka 4 emabega, jjajjaawo ne baba yabeerawo emyaka 5 emabega mu kibanja ekyo. Obwannannyini bw'ettaka buli nannyini lwafa bukoma. Obwannannyini bw'ettaka buli nannyini lwafa bukoma n'oddamu n'obuwandiisa bupya. Njagala tutegerewo bulungi. Buli nannyini ttaka lwafa katugeze Sentamu Sewandagi ye nannyini ttaka era yanguza. Yes. Bwafa olwaleero gwe yakuguza ebyo biba bigenze naye bwafa olwaleero obwannannyini bwe bukoma. Toyinza kujja mu February wa 2025 n'endagaano egamba nti Sentamu Sewandagi yafa mu January tiyakuguza ettaka. Omufuta bana ttaka. Bw'oba olina ekibanja ku ttaka lya Sentamu Sewandagi n'ofa obwannannyini bwo buba bukomye ku ggwe. Abaana bo nga baagala okuddamu okuba n'obwannannyini bwo balina okuddayo ne bategeeragana ne nannyini ttaka. Kati bali obasanga nga nannyini ttaka amanyi kitaabwe oba jjajjaabwe. Kati ninyo oŋŋambye buli nannyini ttaka bwafa obwannannyini bukoma. Obubwe obadde olina ettaka n'ofa. Kati abakusikidde balina okuddamu okuzza obujja. Era obwannannyini obwo ate tebabufuna nga bajja bafuna ba administrators. Bwe mba nafa nga naamye mba nateeka executor w'ekiraamo oyo ya transferring ettaka n'alijja ku nze n'aliwa Matiya. Okitegedde? Bw'aba tusaafa nga siraamye bafuna letters of administration. Administrator n'afuna obuyinza obukola ki obutransferring ettaka eryo n'alijja mu manya gange nze omufu n'alisa mu manya ga nannyini omuki omulamu aliwo. So n'olwekyo ab'ebibanja bangi bali ku mataka g'abantu nga bwe babanga ekibanja baakiwa jjajjaawo nga nannyini ttaka gwe takumanyi tobeeraawo n'okikinala nti wano jjajjange. Nze nzirayo ne ntageragana ne nannyini ttaka n'olaga nti gwe nannyini omupya mu ttaka. Ekyo kirabire wano mu Kampala Capital City Authority we tuli wano. Tuwa obusuulu obw'amayumba ze bayita property rates. Omuntu bw'afa property yeefuuka commercial. Ebadde ennyumba ng'ogisulamu era buli nyumba wano mu KCCA bagigerekera omuwendo wadde nga yakusulamu. Naye ne bagamba nti eno residence ya Sekanjakko n'oba nga towa musolo. Sekanjakko bw'ofa omuwendo guli gwe baateekamu nti eno
eri wase milioni 5 buli mwezi olwo gutandika okukawuntinga abali mu nnyumba eyo balina ogusasula kuba etteeka libabalanga abapangisa mu nnyumba yo nga gwe nannyini yo wakola ki bwe baba baagala okugitwala baleke nga tebagisasulira baddayo mu KCCA nga bafunye letters of administration ne bategeeza oli nti mwami gundi Sentamu Mukasa Sewanda gyali nannyini nnyumba eno yafa ffe bannannyini yo kati olwaleero naye naffe tugisulamu ne balyoka bagiwandiisa mu mannya gaabwe ne banga tejja kuwa busuulu so nga tuzeeyo wali emabega oŋŋamba nannyini oŋŋamba ayagula ekibanja alina okuba nga nannyini ttaka alina omukono ku ndagaano ye waba talina mukono ku ndagaano ye wagula mpewo waabire yakuguza ekibanja akuddiza essente zo nga tonnagenda mu birala katosobola kugenda n'osooka n'onoonya nannyini ttaka nga tonnagula anno wagula dda naye by mistake nannyini ttaka teyateekako mukono process kikyawo gyempitamu okufuna nannyini ttaka andi kakati awo onoonya nannyini ttaka nga bukyali otegeeragane naye akkirize bw'aba anaakuguza ettaka alikuguze bw'aba taalikuguze nga anaakuguza onoomuwa ekkanzu ye gimuwe mutambule bw'oba togimuwadde n'osigalawo awo nga gwogamba nti ekyo ekibanja kyali kya Matias Sekanja konze gwe nakigulako ebyoli sibimanyi obuguzi bwali bufu ekibanja kyaddira nannyini ttaka n'oliyaza omusango munoonye akuddiza essente zo zewagulamu ekibanja ine ettaka litudde kadugame ku kyalo Kiramba kadugame square mile namba naye sirirabamu teriri productive gyendi njagala okulitunda okuliguza Sewanda abasenze babadde bampa obusuulu oluvannyuma lwa mwaka emitwalo katugambe 2 ettaka lino bwe ndiguza Sewanda gye nosooka nentegeeza abasenze abaffe gwe nannyini ttaka etteeka terikugamba kuwa mukisa basenze gusooka nedda okwata ettaka lyo Sewanda gye n'alirambula n'aligulanga bwe liri n'abasenze era n'ajja ne bamukwanjulira bwanjulizi nti bannyabo ne baseba abasenze ku ttaka lyange ojja gwe nannyini ttaka ng'ettaka lyo liguzizza Sentamu Sewanda gi n'omuleeta n'omubanjulira nti nze mbadde landiroodi wammwe ku ttaka lino okuva n'olwaleero ettaka lino ndiguzizza Sentamu Sewanda gi ye landiroodi wammwe kati ye waddembe okukola kyonna ky'ayagala mu ttaka lye agenda kujja gye muli abagambe mwegule ekyasobola ajja kujja gye muli abagambe nti atasobola kwegula ettaka tuligabane nkuweeko nange nsigazeeko kitegedde bwe munaaga